Okay, good morning guys. How are you? Mwasuse mutya mwenna, mikano gyaffe mwenna. Abatulaba ate ng'ebiseera ebisinga nammwe ababeera mutugoberera mugamba mutya, tubaagala nnyo muwola okuwaayo akadde ne muwa ate nate platforms zaffe omukisa okujja okubaweereza ku bubaka obukwatagana ebyemizannyo olunaku olwaleero. Njagala bakuliisa nnyo mwenna abagenda maaso n'okumaliriza eggandaalo n'ensonga nti ebiseera ebisinga eggandaalo teribeera lyangu nnyo, libeera ize naye ojja kulisanga nga ekikwatagana okuspendinga wakyasinza okubeera akabaate. People normally spend like never before. Mubeera mu okuspendinga kwa maanyi kubanga omuntu obeera ng'oli mu ggandaalo bingi obulamu bwo bulina okutambula, olina okulya, olina okunywa ate nga tobeera wekka. Family zigamba zitya, abatandise mu kusoomoozebwa si mawulire malungi. Bannaffe betulengeddeko nga basoomoozebwa mu ngeri emu oba endala. Katusabe Omukama abagumye tusobole okwongera okweyongerayo. I think 2024 tusuubire nti ajja kwongera okutambula obulungi. Bannabyabufuzi tubakubiriza bukubiriza nti twekuume ate nga tuwe obudde buli muntu awuliziganye ne munne bwe mukweba obubaka bwenjagadde nange okuteekayo ngeri mu kutafaali. Bannabyamizannyo tugenda mpaka eza Nations Cup. Nations Cup come almost around next week, but one tujja kuba nga tuyingira empaka eza Nations Cup ezigenda okubeera mu ggwanga erya Ivory Coast. Abangi abagenda maaso n'okwongera okuziteekateeka era nga tujja kubeera nga tuziweereza live and clear. Nations Cup kyekikopo ekyasinza okubeera ekiganzi wano ku Ssemazinga Africa. Amawanga mangi agaze nga gakiwangula, bannabyamizannyo bangi abaze nga bakiwangula, naye nga sinaba nga ngenda basically mpaka eza Nations Cup butereevu okuwezimu ku ezo updates eziriyo. Anyongera okujjukiza nti gwagala okubeera ng'otwegattako nagamba nti ofuna tiketi yaffe ebeera ekola OD 2.3 era nga ogijja ku namba ya simu eri 0705 19 446. Okay, enamba y'essimu eri 0705 19 446 osobola okubeera ng'oyita n'ofuna emipiira egyo. Ebisigadde tujja kwongera okutegeeza omanye kikigenda maaso n'okwongera okutambula. Kusonga ate gwe azannya olukalala special ticket, ordinary ticket, onyiga star 210 star 2 star 2 hash gamba okay. Okay, nyiga star 210 star 2 star 2 hash gamba okay. Nations Cup tugenda mu ggwanga erya Ivory Coast. Ivory Coast baasemba okuwangula empaka zino by the way. Tujjukirako emabegakawo mu ggwanga erya bali mu ggwanga liri erya Equatorial Guinea baasobola okujja okukiwangula 2016 2017 awo nga bakuba ttiimu y'eggwanga erya Ghana. Tumejjukira nti bwalina kusimuligana bunnya Ivory Coast baasobola okuwangula empaka ezo. Tujjukira bakapiteni ab'enjawulo omuli Yaya Toure y'omu ku bavubuka abaali ku ttiimu y'eggwanga erya Ivory Coast abaasobola okujja okuziteekateeka. Kolo Toure tuyinza kubeera ng'omubuusa amaaso, Badidia Zokora tuyinza kuleka ng'oleka nga tubogeddeeko. So ttiimu eyo yali inspirational nnyo kakana nga bazze ne bajja bazeetika bafunye omukisa okujja okuziteekateeka. By the way, Nations Cup ono ateekeddwa amawanga agasinga obungi nga gali mu West Africa kubanga twalingerako almost ne back to back wakati ttiimu y'eggwanga erya Equatorial Guinea nga baziteekateeka 2015 2016 ne baziddamu 2017 awo. So enteekateeka tebadde ntono nnyo gumunage yakatwegattako n'amatiimu amalala mangi agaleka nti malungi nnyo ekyenkaniddeawo. Ttiimu y'eggwanga erya Egypt tebakyasinza okuwangula empaka zino emirundi egiwolirako ddala kumpi 7. Kitegeeza butegeeza nti abazannyi omuli ba Momo Salah fact yavuddeyo ddala ne ku ttiimu ya Liverpool. In fact ttiimu ya Arsenal agenda kusamba empaka eza FA Cup oluvannyuma lw'okubeera nti Momo Salah abadde amaze okujja okuva ku ttiimu y'abanafu aba Liverpool azze ku Ssemazinga Africa okweteekerateekera empaka ezo. N'abazannyi abalala bangi tulengeddeko omuzannyi wa ttiimu y'eggwanga lya Senegal amanyiddwa nga Pape Sarr, avubuka ono omuzannyi wa ttiimu ya Spurs naye y'omu ku bavubuka ab'endowooza nti ayinza okulemerwa okubeera ku ttiimu y'eggwanga lya Senegal olw'ensonga za injuries ezibadde zimutawaanya emabegakaawo. Naye nga tournament eno y'emu ku ezo tournament z'olowooza nti nnungiko ekyenkaniddeawo. Amawanga mangi agazenga kaziteekateeka. South Africa baali baziteeseteeseeko ne bajja ne baziwangula. Empaka zino zaatandikibwawo mu 1957. Kitegeeza nti tuli mu myaka kumpi nga 67 by now esobodde okujja okwetooloola era nga zizzenga zikyukakyuka, wanguzi bazenga bakyukakyuka, ssente zizzenga zikyukakyuka ate nga n'amawanga agasinga obungi ge tuzzenga tulengerako nga gawangula empaka zino nazo omuli ttiimu y'eggwanga erya Cameroon bazenga baziwangula,
Ghana bali bazeetiseeko, South Africa bali babaddeko abawanguzi, Mali yali esobodde okuziwangula, Uganda tuzibaddemuko for some time newankubadde nga edition eno tetugenda kugibeeramu lwensonga nti twasobola kujja qualifyinga, twalina agamu ku agamba agasobola okujja tukompitinga. Ffe tulinda bulinzi 2025 oba neesobola otutambulira obulungi kubanga ne tugenda kugiyimiriramu naddala wano nga tuli mu structure eya pamoja. Uganda tulina enteekateeka empaka zino eza CAF, Africa Cup of Nations, wakati wa tiimu ya Uganda, Tanzania neggwanga erya Kenya oba gye twali session eya pamoja egenda okujja okuziteekateeka. So I think endoza ffe naawe wetulindirira tubeeko n'engeri gye tulengerako enteekateeka nga bw'eneeba etambudde. So elsewhere tulinda bulinzi bwe tunabeera nga tuzigenzeemu tulabe ani gw'olowooza agenda okubeera nga wangula empaka zo. Ttiimu ki gy'olowooza nti yeteeseteese bulungi? Ivory Coast olowooza mulungi ekimala kubanga naye tumulengeddeko at some point ng'abadde nga strugglinga okujja okufuna results much as they are the hosts. Ttiimu gye ndowooza nti ejja kwongera okulyetinga performance etali ntono ye ttiimu eggwanga erya Morocco. Morocco tugirengeddeko ng'ekola bulungiko mu mpaka ziri eza World Cup, basobola okugenda ku luzannya lwa semi-final ate ne batakomaawo. Tubalengeddeko ne ku sayidi ey'abaana abato under 21 nga bakulyetinga bulungi ku national team. Egypt nabo tonnaba kubeera nga obawa career cut opportunity but at some point bajja kujja bakompitinga bulungi. These are perennial contenders ebiseera ebisinga. But Ivory Coast tumwogeddeko. Cameroon tulowooza wansi w'obukulembeze bw'omutendesi gwe tumanyi nti alinamu ku expertise ennungi ajja kubeera nga akola bulungi nnyo gwe munafu awuliriza. Nengeddeko abalala okufaanaganako nga abalumuli ttiimu eggwanga lya Nigeria bayinza okujja ne bakola bulungi. Ttiimu endala omuli Senegal ne tumamanyi bulungi nti balungi ekyenkaniddaawo batera okukola ddala obulungi ennyo ekyenkaniddaawo. So embeera bwe tubegenda maaso n'okwongera okutambula gwe munafu awuliriza. Ebungereza tujja kubeerako ne transfers zigenda maaso n'okwongera okutambula era nga amakirabu agasinga obungi gagamba nti kama mbaya ni mbaya tujja kusayininga abamu ku strikers ab'enjawulo. Arsenal ndabyeko nga mugamba nti mwagala kusayininga omuvubuka amanyiddwa nga Ivan Toney, mwagala kumugjayo mu ttiimu y'abanafu Brentford. Newankubadde nga Brentford sente zeesaba simanyi ba Arsenal banasobola okujja okuzisipendinga naddala nga bali mu ono January gwe ndowooza nti oyo naye ali a little bit questionable. Gwe munafu yakatwegattako. Manchester City tulengeddeko nga abazannyi muli Calvin Phillips ayinza okujja n'atambulamu. Teams nyingi ezimwogerezekanya olw'ensonga nti yalemu abambi okufuna omupiira gw'asamba ku ttiimu y'abanafu Man City. Bamugya mu ttiimu ya Leeds but he has failed to make that perennial getting through of the club era nga ayinza obutabeera ku ttiimu eno mu mwezi ogwa January guno. Nengeddeko Wayne Rooney tugamba nti yavudde ku ttiimu ya Birmingham City n'akkiriza n'agamba nti ndowooza ngezezzaako ttendeka omupiira kirabika kiganye. Yasamba omupiira yagusamba mumanyi bulungi Wayne Rooney ebintu byasobola okubeera nga akola ku ttiimu ya Manchester United, ku ttiimu ya Everton, ku ttiimu ya DC United n'ekikwatagana okutendeka Wayne Rooney kirenganga obulwe n'ekimuzitoyeko alabika nti yeetaagamu ka break. Toyinza gamba nti at just 38 years asobola okubeera nga awummula ebyokutendeka. Yagambye nti kale agenda kuwummulamuko for some time ndowooza nga bwageza kulaba nti ali structuringa naye bamugye ku ttiimu ya Birmingham City oluvannyuma kumpeera emipiira nga 15 gyokka ng'ali in charge of that team. Ttiimu yagisanga mu kifo kya 6 agirese mu kifo kya 20. So bagambye nti nedda Rooney ogezezzaako, you were such a good player during your heydays but I think it's time olaba nti otuviira. So ne bajja bamutta. Jadon Sancho agenda kwegatta ku ttiimu ya Dortmund mu ggwanga lya Germany egamu kwaga amawulire agaliyo agakyagenda maaso n'okwongera okweriisa enkuuli ku munafu yakatwegattako. So ng'ate ebisigadde byonna tujja kubeera nga tubyogerako mpola mpola. Gw'ayagala okubeera nga onfuna n'agamba nti ogenda ku 0705 19 4 46 kw'osobola okubeera nga oyita n'oneegattako 0705 19 4 46 ojja kubeera ng'ofuna emipiira gyange Audi 2.3 akatambula olukalala special ticket Audi 2.3 0705 19 40 46 you'll be in position okulaba nti otufuna basically ebisigadde tubyogeddeko mpola mpola zakubeera nga mbaagaliza ate nate tuyingira weekend olw'ensonga nti leero Friday naku z'omwezi ziri 5 gwe munafu yakatwegattako kwata tiketi sobola okubeera nga wangula ku sente byonna nga bitusooka nafe ababet ate nga in advance we shall be opening up Queen's Bet gwe munafu yakatwegattako. Kale ndowooza kambaagaliza akadde akalungi bwetyo twagadde okulanga naye nga mbajjukiza mwekuume abaana bakyali mu luwummula ate nga anytime from now bajja kubeera nga baddayo. Abaana nga badda ku masomero
kabeera kayisa nnyo. Mbaagaliza olunaku olungi.